Agoba ba Bodaboda mu Kampala batabukidde poliisi olaba sirikali baya batandise okubakolamu ebikwekweto mu budde obw'ekiro ne babanyagako ensimbi awatali kusosola abalina bisaanyizo n'abatalina. Ababoodabooda okuva mu mbeera kivudde ku basirikale mu kiro ekikeesesa leero abakoze ebikwekweto ku luguudo oludde Ssentema ne bakwata boodabooda eziwerako era nnyingi ku zo zisangiddwa mu kabuga k'Erugala. Sezi zabaddeko piki nga 17 awo. Awo bennyini bakwata n'ekiro muno bajja ne bakwata mu bakwata lifeka neggulo babadde bateeze muno bali mukwata ba lifekita wasambi mukoona nga bali mukwata mu bakwata lifekita nga booda era basiteekaawo ebbalibbali bwe bamaze ne baba wakusenge nebamala ne baziba abaana ne bagenda stage ate baleseeko omuntu stage tewali muntu n'omu tewali yazzeewo ezo zonna baazitutte era tewaerugaa tewayadde mwana akolerawo okujako baana abatali baawo abali kuno oluguudo olukkiriza wansi. Omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Patrick Onyango agambye nti wali ebikwekweto okubutaawo ku boodabooda ebikolebwa mu budde obw'ekiro era ebikoleddwa mu kiro ekikeesezza leero era n'ategeeza nti bagenda kunoonyereza ku baserikale abagambibwa nti babadde mu bikolwa ebyo bamanye ebigendererwa byabwe. Tebikkirizibwa ekiro kyemanye ekikwekweto kya reflekta ziteekwa kubeera emisana esi ekiro. Ekikwekweto kya reflector teekwa kubeera emisana si ekiro sinaba okuwulirako ekiragiro ekirala naye tugenda kukola okunoonyereza kuba abasirikale baffe bakoze ekyo bajja bavunaana. Obwakabaka bwa Buganda bulayidde nti tebugenda kukkiriza bantu baabwe okusigala mu mbeera ey'okukaaba ng'obwavu bwakwongera okwekwata bannamikago bakyuse embeera z'obulamu bw'abantu. Sabasajja Kabaka empologoma ya Buganda Ssegwanga Ronald Mwena Mutebi ow'okubiri yasiima gavumenti yekwatagane ne bannamikago aba Habitat for Humanity okuzimbira abantu babeetaaga okubeerwa bafune ennyumba ez'omulembe bave mu mbeera ey'obuyinike bangi mwe bali. Bukyanga nteekateeka eno etandika mu Bwakabaka abantu bawerako bafunye ennyumba ez'amaka okuva mu mbeera embi mwe bali. Bw'abadde ayogerako eri abaami ba Kabaka mu Bulange Mmengo mu kutema empenda ezikwata ku nteekateeka ey'okubeera abantu ba Beene Masaza, omumyuka ow'okubiri owa Katikkiro Oweekitiibwa Robert Wagwansibirwa asabye abaami ba Masaza bonna okuyungibwa ku kitongole kya Habitat for Humanity batandike okuyamba abantu ba Kabaka abeetaaga okubeerwa nga beetaaga ennyumba ennungi. Kyovola mu nteekateeka mwanyi terimba bwe tolina kaabuyonjo bakatandaalo kyumba w'omwa kituwa obugunjufu kitulaga okubeera abantu ekiddese wano okutegeeza abaami abaamasaza b'ebitiibwa njagala enteekateeka eno era nasanyuse ennyo bakama bammwe bagitadde mu bipimo jakuba mu ku lupimo abeetaaga okubeerwa mu ssaza lino omwaka guno omwabeerayo wakiri omuntu omu ennyumba ya 2025 nnyumba nnungi ndekyembasaba kyokka munfunire abantu wakati wa 3-4 ab'embavu mu ssaza abasobola okutuwa ssente buli mwaka nga okuwaayo kubanga mukama atuwadde tuli bulungi olowooza nti ovuga mutuka nkadde naye oli atambuza ebigere abantu abo ne bagamba nti for myaka 3 tujja kuwangayo kakadde oba bukadde 5 abakulira amasomero abakulira petrol station tunywe kakawa nabo tubanyonyole bawe obweyamo kimbu gwafune 2025. Oweekitiibwa Robert Wagwansibirwa mu mbeera y'emu asabye abakulembeze ku mitendera gyonna mu Buganda babeere ekyakulabirako nga bakubiriza abantu okubeera abayonjo babeere bakozi nnyo n'okwenyumiririza mu Buganda. Kyovola mu nteekateeka mwanyi terimba bwe tolina kaabuyonjo bakatandaalo kyumba w'omwanyi mwanyi owe obukulembeze bwe muleese obukulembeze obw'okukyusa ki endowooza z'abantu kuba toyinza kubeera mutongole nga waliwo omuntu ku kyala talina kaabuyonjo n'otamugambako njagala ennyangira abakulembeze olaba ssebo abaminisita bannaana mulaba abaamasaza nga gyebayimbadde uvayo ng'olabira ddala omwami wa Kabaka naye omusajja najuana yange ng'engatta eringa omugonja essaati ebiriidde nga mukulembeze obukulembeze engeri gy'ojjamu ne gy'olabika otandika okukulembera abantu. Minisita wa gavumenti ez'ebitundu mu Bwakabaka era asaba awuliriza Obwakabaka Oweekitiibwa Christopher Bwanika asabye abaami b'amasaza mu Buganda okutandika okuvuganya okw'okukyusa embeera z'abantu nga bakolera wamu. Ze ku lwange okuvuganya okutali mu buggya kwagala nnyo
na kule mirimu jange kubaa mbela mmanyati sinze ze kaa kule chintu wafula wali yu nabalala aono mfuko kukula mungeri singo uru ndi ngangendelela okusukuruma kubalala kwe tuli mkukoro kufunanzi wogo elanga nchimanyi inti wen sukuruma chenko ze chidia kwe taniruwa bandi ule migasedi chirimu choka sera bilanti intekwa kubaa kube inkura nago za tusachimu uwe wawo kufuga nyaku kuno mmasaza ni mmagombolola uitiwa kusala mpaka na enze mkulaba kwanga kusinzi la kurupimoru govedelwa kubeera kukebeera nzirukanya ya milimu. Minister w'ensonga z'abantu ba Kabaka babeere ebweru wa Buganda era Minisita omubeezi wa gavumenti ez'ebitundu Oweekitiibwa Joseph Kawuki asabye abaami ba Kabaka abamasaza okussa mu nkola byonna ebyetaagisa okusitula amasaza gaabwe omuli n'okulondoola obulungi pulojekiti ez'enkulaakulana. Nabe nali ekyaddondo ne mbagamba tulina ekyongole ky'omu muli n'obwegasi omuli buno gwaka obwegasi bunnyikidde oba nedda tebitundu ebitongole ebimu n'ebyonna bikoleki fana gino emirimu gye tugenda okulaba etwasuulidde obubonero bwa okubufuna kiri mu bitongole okutuuka ku buwanguzi ate n'olekera okukola ebyafuusa ku buwanguzi kizingamya essaza n'obwakabaka katikira tera okutugamba kyekitiibwa kya Buganda kisaana kirabike ku mulembe gwaffe munajjukire twatandika okusala empaka essaza eryasooka mu kyekkumi n'omunaana yali Bulemeezi naye omwaka ogwaddako lyakwata kyakubiri. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Musango okusangibwa n'ebintu ebibbe nga munnamateeka Amatovu Musa Kimirante bw'annyonnyola. Omuntu yenna afuna atereka oba abuzaabuza ebintu ebibbe oba ssente oba ekintu kyonna kyonna nga kitambula omuntu oyo abazizza omusango era singa atwalibwa mu kkooti ne gumukka mu vi kkooti ng'esinza mu kawaayiro namba 314 aketekera Penal Code Act omuntu oyo ebijja kumusiba emyaka 14. Abayizi okuva ku ssettendekero wa Makerere University abegatira mu kibiina ky'Abaganda Nkobazambogo beebazizza n'Abagereka olw'okuba omusaale mu kubangula abaana abawala ku ngeri gye bayinza okwekulaakulanyaamu wakati mu kusomoozebwa okuliwo ensangi zino okuvudde ku bulwadde n'ebyenfuna ebidobonkana. Bano nga bakulembeddwamu ssentebe waabwe Sembatya Razak Ali olwaliro basazeewo okujaguza amazaalibwa ga Nnaabagereka nga batumbula obuwangwa bwa Buganda bambadde busuuti ne kanzu olunaku lwonna okujjayo obuwangwa bwa wano era oluvannyuma olw'okusoma bakuŋŋaanidde ku nnyumba ya Sir Edward Muteesa II esangibwe Makerere ne boogerako eri bannamawulire. Bano bagambye nti Nnaabagereka Suvya Najjinda kyakulabirako kirungi eri abantu n'okusingira ddala abavubuka ab'omulembe Omutebi era ne bawera nti bakwongera okwenyigira mu nteekateeka zonna eziteekebwa Nnaabagereka okutumbula abavubuka. Mu mbeera y'emu bano basabye bavubuka bannaabwe mu ggwanga lyonna okwongera amaanyi mu kuyitimusa obuwangwa n'ennono. Erinnya yenze Nagawa Masi Maria Nedira Nchima mama tweyanziza mbe tukoledde makula tusiima ekisaakaate oyigiriza abaana kikyo otakoze otuzizzaamu amaanyi nti n'abaasoma tetulina ssuulira byaffe. So n'ekirala kyenjagala okubiriza nnyo abavubuka abali mu Buganda oli mwana wa nnambi yiga okwekkiririzaamu kubanga okwekkiririzaamu kwe kugenda kutuusa ku bintu ebyenjawulo ebisusseewo waba oli Muganda kera nganze lumu yambala gomesi wekkiririzeemu oyambale kyekikyo obeere kikyoli. Ejjo gabadde mazaalibwa ga maama Nnaabagereka era nga fenga Makerere tusazeewo okugakuza leero nga twambala ebyobuwanga byaffe. Enyambala eno eba nnungi nnyo kubanga ennaku zino abavubuka bangi bejjumbidde okwambala engoye ezitaweesa kitiibwa n'okutyobola ebyobuwanga byaffe. Fenga Nkobazambogo twagala okukuuma ebyobuwangwa n'okugata abaana ba Makerere University Abaganda. Abatuuze b'e Buyigula mu ggombolola y'e Buyanga mu disitulikiti y'e Bugweri bakakanye ku musajja ategeera ekiseke lya Ibrahim bamuwutudde emigo egimuse nga bamulanga kuba mubbi wa muwogo. Ibrahim ow'emyaka 19 okumuzingiza bamusanze atembeeya muwogo ku kagaali ne bamubuuza gy'aggye muwogo ng'atamattama abatuuze kwe kumuligita emigo bante n'ensambaggere okutuusa lwafudde. Abatuuza boogeddeko ne bannamawulire nga bakulembeddwamu w'ebyokwerinda ku kyalo Tenywa Steven bagambye nti bakooye obubbi ku kyalo naye nga ne poliisi y'oku kitundu eriwala nga n'olugitegeeza ebigudde mu kitundu erwawo okutuuka. Amayina ndi Tenywa Steven sekwitale w'e Buyigula LC1 bwe bagajambulira omuvubuka amanyibwako erinna lya Ibulalyo Nkanga wabula ono agemeibwa n'ekifuluusi kya mwogo abaire nga
mugwire buno kutandika nga saa mukaga gwabwire ali ku mulimo gwa kusima mwogo w'abantu abataka baamuzingiza mu kulondoola baamugema n'imwogo ekifuko kiramba baamugajambula mu busungu obw'ekitalo ekitweyinamiza ino kubaka ali mwana muto mu myaka 19 gyonka oba oteebereiza nimu kumulingirira. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe aga Kyabasafama gakutuusibwako Modernity, amajaani agalimu eddekende omuli aga kisubi, tangawizi ne vanilla. Wanywedde kacayi ka Modernity akawoomu, gasange mu maduuka ne supamaketi zonna. Modernity, your best choice. Nga bali wamu ne pikipiki, TVS, HLX, CC 125 epakasa, era kati osobola okugifuna ku kibanja mpola okuva mu Mmogo, era gyeyune okuva mu Yuvra Ebanda. Omutendesi wa timu ya Cameroon y'omupiira ogw'ebigere ya Cameroon Indomitable Lions, Rigobert Song Bahanag, alangiridde timu y'enkomeredde y'abazannyi 26 egenda okukiikirira Cameroon mu mpaka za World Cup ezigenda okubeera e Qatar okuva nga 2 omwezi guno. Timu eno eriko abazannyi 2 bokka abazannyira ewaka okuli Soa Bao Maro wa Cotton Sport ne Jerome Bekeli wa Colombe Sportive. Abazannyi ab'enkizo abali ku tiimu eno ye Andre Franca Zambo Anguisa wa Napoli ya Italy, Eric Maxim Chopo Moting owa Bayern Munich ey'Ebugirimani, omukwasi wa goro Andre Onana wa Inter Milan ya Italy, Vincent Aboubakar ne Carlo Toko Ekambi. Abale Christian Basogog, Martin Hongla, Jean Charles Castelletto, wamune Collins Vai na abalala. Cameroon mupakaza kila za World Cup eri mu kibinja G, neso kuli Switzerland, Brazil ne Serbia, era Cameroon yegenda kugulawo ne Switzerland ng'endaku z'omwezi 2 mu nnyo mwezi guno. Cameroon y'ensi ya Afrika ekyasinze okwetaba mu mpakazi n'emirundi emingi, yakazeta pamwe emirundi 8, yasooka mu 1982, neddako mu 1990, 1994, 1998, 2002, 2010, 2018 ne 2022. Cameroon ukyanga etandika kukiika mu mpaka zino, omulundi gw'ekyasinze okukola obulungi gwali mu mpaka za 1990 ezaali Italy, bwe yatuuka ku mutendera gwa quarter final kyokka n'ewandulwa mu Bungereza goolo 3-2. Omutendesi Rigobert Song awezezza emyaka 46 era yakyasinze okuzannyira Cameroon emipiira emingi 137, yagisambira omupiira wakati wa 1993 okutuuka luyawumula omupiira mu 2010. Banaffe amawulire ag'essaawa eno kanga malirize mbufunze. Obwakabaka bwa Buganda bulayidde nti tebugenda kukkiriza bantu baabwo okusigala mu mbeera ey'okukaaba ng'obwavu bwakwongera okukwatagana ne bannamikago bakyuse embeera z'obulamu bwa beetaaga okubeerwa. Ababoodabooda mu Kampala abatabukidde poliisi olw'abasirikale baayo abatandise okubakolamu ebikwekweto mu budde obw'ekiro ne babajjako ensimbi zaabwe awatali kusoosola mu balina biwandiiko n'abatalina bisaanyizo bya kuvuga boodabooda. Bannaffe, ge mawulire ag'essaawa eno, nze Joshua Musasizi Nsubuga, agundegunda omuteregga.